omubaka latifu sebaggala ategezezzanga bw'afunidde bannayuganda ekirabo kya sseku kkulu ono attukiza eky'ebbago ly'ebisiyaga okudda mu paalamenti nga bannayuganda beetegekera ebiseera by'ennaku enkulu tugezeko nga bwe tusobola okulaba nti etteeka lino tulijja mu ddiiro era tuwa bannaffe ekirabo ekyomwaka omupya nekrismasi nga tutandiseko naye tuba tetumaliriza naye nga etteeka lino komitie etandise okulikolako ate nga kisoboka bulungi nnyo kubanga ebisinga obungi ebikulu twabyogerako sebaggala atulaza ekitabo omwawandiikibwa emikono gy'ababaka b20 5k6aga abaagala ebbago ku bisiyaga likomewo mu paalamenti era aba babaka bangi bampa emikono egiwera ddala kumpi 25k6ag naye pulezidenti n'avaayo ne cocas bagala bataddewo akakiiko akakiiko nekabawo omwezi niugana at twagale okutambulira awamu ffenna kubanga fenna tuwagira ensonga eno naye tugenza okulaba nga obudde bugenda budde bugenda ogwali omwezi gifosa emyezi ena nensalawo okugenda wa sipiika kinajjikirwa nti kooti yasazaamu etteeka lino oluvanyuma lw'okukizuula nti abaka abaaliisa baali tebawera ng'amateeka bwe galagira kubanga pulezidenti ye era nkakasa bulunyo nti ayiza okgambantiye yejjakomusan yeaganznasainga etteeka eraabant a bayita kololo abantu bonnabonna ne balaba nga nsayininga etteeka abaka palament mutaliwo latifu sebaggala asoose kwevumba kafubo ne sipiika rebeka kadaaga amuwadde olukusa okuwaayo amanya eri paalamenti kaagera sipiika ntegezeza aamba nti ok kikulu nnyo kyoyogedde ekyokgamba nti emikono ogiew ogeggyeko giteke kibeire nga gifuuse ekyemu ku bintu bya paalamenti agamba nti bucange atandika kukuŋŋaanya mikono afunye okutiisibwatisibwa okuva mu wanga g'abazungu wabula aweze ntagenda kukivaako okutuusa nga ebbaga oliyisiddwa paalamenti n'oli kyoffe tugamba oba tetukomamo mu palamenti nze eŋanzi naye nga onemeddeko ku nsonga y'okulwanyisa ebisiyaga ayagala okukola kyonna kyakola akikole essente ze bayala okuteekamu kampenyi mu yabo abantu bonna abalwanyisa ebisiyaga baziteekemu nayeffe tugenda kulemera ku nsonga ebbago bole yayisibwa paalamenti era pulezidenti n'alisaako omukono amawanga aga wayuganda obuyambi bw'ensimbi gaasala ku ssente ze ga wayuganda nga gagamba nti etteeka lirinyirira eddembe ly'abasiyazi latif sebaggala wamu n'omubaka david bahati baakiziimuula ne bawere okuza ebbago lino mu paalamenti abalwanirira eddembe ly'abasiyazi nabo baawera okuddamu kooti singa paalamenti eddamu okuyisa etteeka lino jingo francis ntv akawungezi